Turabye turijimu egeza ko nyo okubrokinga candidate wafe Robert Chagwa honorable Robert Chagoranyi not access the media points say for example the radio stations okwegamba ngam radio stations mus television is TV na nokurichinga ku bantu okutambura natukirira abantu nabagamba chi struggle chituriko kakati eno national red command yegendo kubere dobozi kwaba abantu abatagurikiri abatari na TV ewaka egenda kukora dowa tudu kutambura ku nju ku nju luvanyuma ro kutegeera nti bagezaako nnyo okulemesa Robert Chagulanyi president wa Afrika okujja wano mu Western Region kyetwabiridde ne tugamba nedda tusobola okuteekawo enkola endala ne tugamba nti kati amaanyi g'abantu galina okusalamu kwe kutandikawo National Red Command ng'eno National Red Command egenda kuba ng'enoonyeza Robert Chagulanyi akalulu w'atali akaseera katuuse nti omuvubuka alina okwebeereramu omukadde yeebeereremu buli muntu yenna alina okusituka yeebeereremu ky'ova olaba abantu nga bafuulu figa bali eyo bazanyira mu ssente z'abawi b'omusolo kubanga omusajja kati bamubalira atakyebalira alina abantu abamubalira atakyasobola kwebalira naye kati ffe twavuddeyo tugamba nti kisoboka tukyalina bingi byekutuusaako wano PBS Terefayina gambuuza tukyagenda n'amawulire ago maaso naye katuwumulemuko ngenda kudda n'ekitundu ekyokubiri.